kuno okulabula kugende eri bana Uganda monna bengendo okwogera ku nsonga zino wa manga. Mfunye information olwalero ngendaga nti government ngeyita mbitongole byayo ebikumi egenda tandika okusimba oba okutereka emundu ku byalo ne madistrict agenja ulwa n'ekigendwa ekyokukwatiramu abakulembeze ab'oludda oluvuganya naddala b'ekibiina kya NUP n'okukwatiramu abo bennyini bamasheeka oba basira mu bitundu ebibene begenda okukola ekintu kino. Emundu zino zigenda kuzikwa mu bitundu bingi nnyo bye bagenda okuzikamu emundu zino era temuwunya ku byalo ebyo nga babagenda nti mu kitundu gundi waliwo emundu ne bajja bayoola ekyalo kyonna tekiramba ne bakitwala okukivunaana omusango gw'emundu so ng'ate emundu zino zaateereddwawo iso ne seemu ebali mu nkola zino. Ebitundu bino wammanga njagala mwetegereze nnyo naddala abantu abasiraamu abakulembeze ba NUP oba n'abawagizi ba NUP mwetegereze nnyo ebitundu wano wammanga mugenda kugwa ku kibambulira. Ekisooka, mwenna abasiraamu abali mu disitulikiti y'Empigi mukebere nnyo ku bibanja by'emizikiti gyammwe n'emizikiti gyammwe mukyegendeze bagenda tandika osimba emundu mu bitundu by'Empigi. Tugenze mu kitundu eky'Eggomba mukebere nnyo ku mizikiti egisinga obungi mu kompawundi yaazo wepo ne mu muzikiti gwennyini. Mu bitundu bya Mityana mugende kyekimu mukole kyekimu. Lakai mukole kyekimu. Masaka mukole kyekimu. Luwero mukole kyekimu. Sebei mukole kyekimu. Teso mukole kyekimu. Bukedia mukole kyekimu. Greater Jinja mukole kyekimu. Wepo Fort Potro Kamwenge ne Kasese. Ebintu bino bagenda bikola n'ekigendererwa ekyokukwata abakulembeze ab'opposition okusingira ddala aba NUP n'okukwata abasiraamu ku mizikiti egy'enjawulo awo bamanyi tebabaagala batandika okubanga babasibako emisango gy'okuba nti balina emmundu. Mujjukire akakodyo kano Yoseti Bahabura otabasira mutamu wakalekezi mu myaka egya Idi Amin Dada bwe yali ng'akyali omukulembeze be bantu bebamu be basimba emmundu mu kompawundi y'omugenzi Luumu. Olwokuba nti Luumu yali musajja munnaddiini ng'amiini amutya era bwe bamusibako ebigabyoga nti ayingiza oba awandiika abayikira kubanga abatereka ebyokulwanyisa. Omugenzi Idi Amin Dada yayita omugenzi Luumu n'amugamba owaaye mpulidde amawulire ABCD. Omugenzi John Luumu yamugamba ow'ekitiibwa president agamba oli matuufu mafu era sigalinaako buvunaanyizibwa ndi musajja agala ensi yange n'agala eddiini yange baasibako matu ga mbuzi kundi nsango. Bw'atyo omugenzi John Luumu yatambula omugenzi Idi Amin Dada bwe yamuleka n'agenda nga talina kyamukoze. Omugenzi ono abadda akimba agende we abasajja abastatresearch nga ne Museveni kennyini yali mu lukwe luno baakwata omugenzi John Luumu ne bamutta ne bamalawooza ne bamusettinze akabenje ne bamala ne bawa lipooti nti basanze emmundu mu kompawundi ye gye baali baziziise. Kino ne bakitereza amini titwamuggyawo olw'ensonga twasanze emmundu mu maka ge mu kompawundi ze nga tuziziise ke kakodyo ke kamu ke bali mu kukola essaawa zino. Buno nno obukodyo bwadda nnyo nira okuba tebakyalina puloguraamu ndala bazikola okuba tebakyakola ebintu ebyo mu ngeri gye babikolamu okuba nti baswaza eggwanga mu ngeri era emu yeeyo. Kati ngenze maaso kasubira nti Yoseph tobasira mutano wakalekezi kuno ku vidiyo kw'oli nkutandiseeko era nga bulijjo ekisookera ddala munnange kansubire nti ebbaluwa ze wawandiise ng'osaba amagye amagwira gakoma mu Uganda baakuwadde reply entuufu era gye wadde olindiridde. We twogera omumpembe Yoseph tobasira mutano wakalekezi akomezzaawo amagye mu kibuga Kampala Ntebe Mukono Wakiso okuba gateeya ku kibuga mu wakati nga mukino atia nti amagye gano bw'anaagaleka ngali aido ate nga tegalina nsimbi zigasasula gayinza okwekoma mawogotaagala ne gatandika okumufuukira ekyambika. We twogerera amagye gano bagakozesa okusengula abantu ku mataka. We twogerera amagye gano bagakozesa okutulugunya bannayuganda abakolera ku nguudo z'omukampala era nga mukirabironye. Wabula nti ye kennyini akimanyi nti amagye gano si masasule ate tegasobola kufuna kyakulya yasazeewo addemu awandiikire ensiisira bbiri wammanga zimuwe amagye gasobole omukuuma mu ngeri esoboka muno mwe muli eggwanga erya Angola mwe muli n'eggwanga erya Zimbabwe lye bawandiikidde. Wabula mu bbaluwa eyamuddiddwamu drone zange zirabye kuba mugambye mukulu twasooka okuwa amagye ng'ogenda mu kalulu k'okulonda ne tukuwa amagye ng'akalulu kawedde naye amagye gano gonna gaavaayo nga nena bugisi mufungize olw'okuba tewagasasula nsimbi zaatusuubizibwa. Kati n'olwekyo tetujja kusobola kuwa amagye gano kukuuma beera mbizibu byokubanga guwa byereetera tetukyasobola kuwa wadde okuwanirira kubanga tukumanya oli muli azaamaanya tosasula. So bwete ebbaluwa eyamuddiddwamu ng'asaba amagye gano gamuyambeko olw'okuba nti UPDF takyagyesiga ne SFCN takyagyesiga era abatumiddeko mwenda ba SFC baagala enkyukakyuka benda kyogo baagala nnyo nabasaba ekintu kimu mutubalire gobe mu kibya ensi eri bakungiriza nga mwakola omulimu omunene okusinga okudda ku byoto by'obuzike ne mwota ng'ensi esaanawo nga buli musajja n'emyaka 87 plus ayo no n'ensi ne bafamilia balimu kubbe eggwanga ngaye nammwe mwetakuza lujjo
ngenkoko etakuleza maso. Please mwaba SFC abali nanyo musajja oyo mu malego bimo kibya ngayo ali mara e Congo naye mwe muganye muli ya muli kuboto ya buzike muli ya matoke muli kunyama nenge misala mane ya ane ame miete jiriyo sonno mutu yame mukole ekintu ekyo ngobudde bugenze kubanga yatandise okwagala okuta amazima magwira gamukume ekitasasomoka sonno government zombiri no zanamu gabe kulu engeri gye watuli yaza amanya mirundi gire gyaso katugenda kudda mukuwa maje okujjako ngo inasene zotuwa atenge kitufu kirindi omwami yonta chaina sente za asobola kuwa basirikale bano kanyo mwamazi nga buli muna Uganda joli wetereza kuandika miwendo gino jengendo kugamba kunsimbi ezibanyi wa Uganda zibagala okufula etteeka lwa muna Uganda zisasule. Jebujako oba ekiri mu nteeka teeka Uganda ebanjibwa ensimbi obuwanana n'obuwanana obwo busirivu n'obusirivu bw'ensimbi naye nga bw'obuuza yoseri ne banne ensimbi zino gye baziteeka tebanne gye bazikulaga gye baziteeka bwetwogerera essaawa zino Museveni alina ekiteeso ekireeta etteeka mu paliamenti oba okuyisamu obapima bya paliamenti okuba nti kigenda kufuka kya buwazi buli munnayuganda yenna okubanga olina ensimbi z'olina okusasula okuva ku nsimbi z'olina osobola okubanga musasula musasula ebbanja eribanji wa Uganda ensimbi eziringa obugulu bw'eggongolo onono omwami ateesa ati agamba bw'ati nti olw'okuba nti ensi ziganya muwa ensimbi eziddukanya gavumenti ye nga n'okwolera kyasobola kwewola yatudde na bano banyampi banne ne bagamba batandike okusiteekawo okutandika okubaga engeri gye bagenda okufunamu ssente zijja mu bannayuganda nga buli munnayuganda yenna ali eyo buli nnusu lukumi lw'onoobeera nalwo bano bapropozinga oba balina ebirowoozo ebigamba nti buli nnusu lukumi lw'olina bagenda kujjako ebitundu bisatu n'ekitundu ku buli ssente z'olina okuddamu okusasula ensimbi zonna ezibanjibwa eggwanga kitegeeza buli munnayuganda yenna gy'oli oteekeddwa okuba nga bwe tuba tusasula ssente zino ziggweyo wano okubanga osasula miliyoni eziwera ebbiri kati okumala eggwanga ebbanja eribanjibwa Uganda naye njala kubuuza ku ssente zino walyako n'ekikumi wafunako empeke ya panado eya spirini oba akacupa ka soda nkiddamu buli munnayuganda gy'oli oteekeddwa okubanga osasula miliyoni bbiri ez'ensimbi za Uganda okumala ebbanja lino kati olw'okuba nti tebasobola zitujjamu kifuba bagenda kuleeta etteeka nga buli nsimbi gy'ofuna bajjako ensimbi ezo kigenda tutwalawo kitegeeza nti mwe abantu abali bana Uganda mukyaliisa ebijanjala empiso naye buli kimu kigenda batuukako mujja kitegeera etteeka lyo bali mukuliteekateeka mujja duulira mu paliamenti nga bagamba nti aa buli muntu muna Uganda buli ssente gy'olina oteekwa okujjako ebitundu bisatu n'ekitundu ssente ezo basobole okusasula ebbanja bo lye babba ngera buli muna Uganda olowooza nti oli muna Uganda ali ebweru ne mu Uganda ojja kumaddiza nga ensimbi zino ozisasuddeko kituzaawa kino kituza ku nsonga egamba bw'eti nti ekiri atabaala kye kiri anasigadde waka gw'omuntu abadde ali eyo ng'olowooza nti w'oli oli bulungi nze ndowooza ogenda kuba ojja kifuwa ng'okizza munda era mujja tegeera nti eyatwalula esiridde neze ku nsonga ena yose nti bahabura batabaseera ntano wakale kye nzidowooza era ondaba bulungi nkimanyi nti ofunye ebbaluwa okuva mu tterekero lya Uganda ery'ensimbi kansulenti oba Keith Muhakanizi yagikuwandiikidde bagiyita sacula kubangira byeko ng'esoma bw'eti egamba nti eyeyita omukulembeze w'eggwanga zibe nti bwenjja okugamba njagala okutegeeza mu butongole nti eggwanika ly'eggwanga